bw'otunuulira line-up gye bakoze ekibiina kya NRM kyabadehemuka be ba Museveni, ekibiina kya Nuupu kyabadehemuka be ba Rukirimaana, Katana, Babi, Yitongwa, etc. be bannannyini kyo, nakyo kite kyabaki badehemuka. Kubanga ono Kyagulanyi kanaka kakookolo bakayita batya, waliwo ekigambo ky'Oluzungu nkyerabidde, alinga damage batadde abo okukola advertisement oba ekinyeebwa ky'oteeka ku kamasu. But he's not the boss. Ekyo nkijjira ddala mu badehemuka bano kye baakola. Alex Kanyalengwe yalowooza nti ye chairman wa RPF nga bamutaddewo. Bwe baatuuka mu buyinza ne bateekawo bano bagundi ba Faustin Twagiramungu nti gwe mukulu, naye Kagame ye Minister of Defense and Vice President. Ye oli n'alyoka asinika amannyo n'alowooza nti kati nze mukulu. Okulimbira ddala, okwerimba, ye yennyini ye yeerimba. Kakati ogenze ku kibiina ekyo kya ANT, yani ekyamugisha muntu, omutuusi nnamba emu eyatta abakyoli n'abalango nga ye komanda w'amagye, oyo gwe musegenyeza naye. Kakati abaffe mu Abaganda, Abagisu, Abasoga, Abateso, Abalango, Abakyoli, Abamadi, Abanyolo, Abatoolo, muli ludda wa? Just show me where you are in the political map. Muli ludda wa? Abannayuganda nakabala. You are nowhere to be seen. Kuba bano bokka be baliwo, ne bwe bagamba nti bakyuseemu opposition yetwale, but who is opposition? Mugisha Muntu, Rukirimaana, ani?